26 omwezi guno era ng'olunaku olwaleero olunaku lwakuna kiba kitegeeza nti olunaku lwakutaano olw'olukungaana luno olw'omulundi ogwa 31 olw'ekiweereza oba kiyite annual ministers conference nga bw'osobola okulaba nti abantu bangi abasobodde okujjumbira olukungaana luno okuva mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo era nga lugendera mu maaso we tukoledde emboozi eno. Michael Price okuva mu America yabulidde olunaku olwaleero. I was healed. I wish I had somebody. He became poor that I might become rich. You'll begin to prophesy to yourself. You'll begin to lay hands on yourself. Do we have anybody in the house? I said, do we have anybody in the house who understands this grace anointing? Abasajja ba Katonda okuva mu mawanga ag'enjawulo batubuulidde butya olukungaana bwe lutambudde. I would like to tell you the reality of life. A person who does not learn, a person who does not fellowship with other people, a person who does not heed to a call for acquiring knowledge will remain stagnant. And you will watch other people making success with their lives. Ultimately, you will become jealous. So we don't want you to feel that way. And for you not to feel that way, come and attend these conference sessions. Come and be part of this great movement of Christ that is going ahead. But because we have God on our side, we don't have to settle for second best, because we are the best of God's creation. God wants the best for us, and that is why we don't have to settle for second best. And we have seen people's lives being transformed. We've been praying for people. We want people to move from failure to success. Why? Because there is somebody greater behind them. Bano bakuwudde abantu obutasobola lunaku lwankya naddala mu kusaba okw'okuyita mu kiro olw'ebinnonnoggo ebigenda okubaamu naddala ku luuyi olw'omwoyo. Tomorrow evening, it's an overnight service that is full of miracles, signs and wonders. Indeed, the power of God shall be filling up the auditorium at Christianity Focus Center, Mengo Chisenyi. You could have been busy throughout the week and you said, I could not attend the daily sessions, but the Lord has arranged for you an evening session, 12 hours of absolute power that will move you into the next level. You will be delivered on your bad relationships, on your unemployment, on your bad finances, on your sickness and disease, because the men of God that will be ministering have been empowered by God to deliver you. So please come. Don't drag your feet. Come in the evening tomorrow on the overnight prayer. Olunaku olw'enkya lunaku lwakutaano wabula nga enteekateeka z'olukungaana luno za kutambula bukwamu era nga bulijjo wagenda kusookawo enteekateeka y'okusomesa abaweereza mu budde bw'okumakya. Olwo nno mu kusaba okw'amalya g'emisana wagenda zeerawo session ey'ekubiri, olwo nno session ey'okusatu eddirirawo akawungeezi, wabula ekyenjawulo ekigenda okubeerawo kwe kubanga wagenda beerawo okusaba okw'okuyita mu kiro kwa overnight. Era abalabiriza ab'enjawulo okuva mu beeru w'eggwanga be twogeddeko nabo bategeezezza kino kigenda kubeera kijjobyo wakati ng'abantu ab'enjawulo beefunira ebyamagero. Ku lwa KTV amalindirire Semeros Kabagahe wane Mengo Kisenyi.